ku sente ezikwetaagisa okuyita ku kisaawe ky'ennyonyi ku bintu ebikwetaagisa kati kuliko ne sente enkalu wakati wa dola 10 ne dola 3 zino tebazikusabira era tewali bisiiti kigenda kubeera kizibu nnyo abakulu tutegeeza nti tebamanyi bawala bano naddala abawala naddala abawala boosisinkana okuchekinga in kizibu nnyo okutugamba abakulu nti mmanyi mivuyo gikolebwa naye bwe kyangu okwogera kuvaayo tewali muntu yali astuse kutugamba nti guni ne guni ne gundi baabagobye ku kisaawe Entebbe olw'okujja enguzi ku baana naye enguzi ku kisaawe kya Entebbe International Airport ya Kyere bakulese ennyonyi ng'ogirengera wali mwetegeke ogende ku kisaawe bakugamba amanyanga tandika okuba enduulu y'obubbi tandika okuba enduulu y'obubbi abaana abo mbamaakinge amanyaga bwe mugasome n'otuuka omwana n'akutunulira ng'ekyenyinyalwa mwana ki ku kisaawe ky'ennyonyi ngaffe tumanyi buli muntu akola ku kisaawe buli muntu akola mu nnyonyi ayina okuba ng'ayina ka smiling face ayina okuba nga she is welcoming buli muntu ajja naye gwe muliwo okwenyinyimbwa emirimu gy'abakitamwe naye abakulu ku Entebbe International Airport Minister Katumba Wamala baani abasiva aviation authority temugenda kutumatiza nti abantu bano temubamanyi temugenda tumatiza okujja kwonga mutulazeyo batano kumi bemukute ne mubagalira naye ekyo we kitali tugenda kusigala nga tugamba nti kusende ze bakusoloza mulinako sheya naye gano ge mazima abakulu tebajja kuwulira okaba kubaddewo okulaje na kubaddewo kati ke kaseera twetaagamu abalalu be batya okulaye.